Kubanga chikugwana tukwebaza kubanga tuli wano ngabo oluganda ngabe emikwano era abawamu webale kubanga otuwadde obulamu otuwadde n'amagezi okukola ebikugulumizisa era ebikuweesa ekitiibwa ate era webale kubanga otusaasira ebyo ebitusobako bye tukola nga tutegedde ate n'ebyo bye tukola mu butamanya kubanga ojjudde ekisa tuwaayo olunaku luno n'ekiseera kino n'omukolo guno mu maaso go gulumiza erinnya lyomu byonna ziyizo mubi obutakoma ngaloze ku bulamu bwaffe tusaba omukisa eri omukyalo ono wambi kubanga mutima mulungi awaddeyo okusanyusa ezadde lyo n'abakwano be ate bakadde be tusaba yeeyongere yongere mukyala Nantume ate weewaawo ne mukyala Nakibirango nze mujulirwa ku lw'omutima gw'alina ogulumirirwa maaso go si maaso g'abaana b'abantu nsaba ki ekyo kyeyongerenga era alaba omukisa mu bulamu buno era muwe ekisa okusikira obwakabaka bwo obutagenda kuggwaawo ne ku lwaffenna abaliwo ayimuka mu minza w'ebintu byonna tuyambe okuyita mu nsi muno nga tuwangula tuleme okuzikirira nnyanja eyaka n'ekibiriiti weewaawo ku bw'omukama waffe Yesu Kristo tusabye era n'okwebaza amiina. Bajjajja bange bamaama bange kansooke mbabuuzeeko nsanyusa okubalaba mwewale kukkiriza kujja mbaagala nnyo kubanga nze nakula na jjajja mbaagala nnyo ebintu bino bannaye sibisobola bw'omu nga omwami bw'agambye oba bonna aboogezi bwebagambye ndowooza buli mukulembeze aba n'amagye ago magye gange ago gemulaba ngaba mugalaba gasirikidde mu bulaaka awo g'amaanyi nnyonnyonnyonnyonnyo mbagala nnyo bannange mwebale kuba balungi mwebale kuyimirira mu kintu kino tugenda kuba bawanguzi nina okukkiriza kanzire kuba jjajja bannaye mbaagala simanyi oba mukimanyi bintu bya covid naye nze era nze covid tajja kunkwata kuba ndi mwana wa Yesu njagala mbeere nga buli omumu wakutaaga mpola twasazeewo okujja ntambulire mu bakadde kubanga nze nakula na jjajja kati njagala nnyo bajjajja bonna we bali oba mwami oba mukyala naye kati nze ngenda kwogera bwe tuleeta ebintu by'abajjajja
ebya tunabyongereza ku nkola fetwa ku bengale eno bwe twawulira ebintu ne tugamba mashallah. Funya omukisa toroza ati go singo ko obimba tudde wano nayo omukisa gukutegwe ochuulira nsaba omukisa ogwo ogutambuze kugende maaso kubanga fe tugenda ku followinga era nsigadde ku kitundu kino nganze ngenda okutambulirako okulaba nti momo entandikwa kye yakuwa nawe kutuusiza eina kye kutuusiza amanya Kenya Charisi nga nze sekuritale w'ekyalo omuyimbi waffe w'eggwanga obutambi bwe tubuyina naye olwaleero bwazzeeko wano ku mulamwa ogw'okulaba abakadde maama ne ttiimu tubeeyanja nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala abalala ensimbi zaabwe Katonda bwaziwa baagala kuziteeka ate webongera kufuniramu Katonda ye balikuwa mutima nga mbutuufu gwe woteeka osuubira mpeera kuva wa Katonda wokka. Mulungi. Mulungi nga bwe mbabuulira. Abantu abamu beeraga. Ne babeera nga beeraga bwerazi. Naye Maureen talina kweraga. Ne bw'omukubira essimu oba ssaawa mmeka. Kati nooza ge mulaba mpita maama. Okitegeera. Kwegamba naye ng'ate yali badde oluusi takola ki? Tabifanako ne Maureen mukama ye bali kulungi ya wenna. Mpozi nyongera okubuulira toli muyimbi buyimbi ate oli musomesa wa ggwanga kuba byosomesa eggwanga bitugasa era nkukakasa kino kye wayingira ekyokuyamba kiyo omukka newe gweyongera okugirawo muli obulira pepi kubanga kino kiyungu saagala olekerawo Katonda oyo yakikutandisa manya agenda kugabirira okikole mpaka
Thank you.